zula mazima no chana ya fire zula mazima express nduma ruka kane the unimbogable guy, the guy that you mama on about ya man tukomyeo na tera mu party si ya man tukomyeo mu party si barabara kabisa otherwise mbagala nyo mbagala dala abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali Bahrain abantu abali Singapore I love you so much abantu abali wherever you watch us from mbagala nyo mbagalira dala ene party si jukira wali omwalo ono mu party bitwali tugadde wali nga tulinga watagenda kuongera ko party si naye nitwongera ko party si eno nga njagala kumanya chechi didide because omwalo ono namugamba agene mu maso n'okwogera n'omuntu ono tulabe obwongo bwe naye era ng'omuwala bakyaga bakyamulemeddeko nnyo bagamba baagala obukadde bubiri n'ekitundu obwasembayo bugene mu maso so otherwise simanyi nakumanya banange munsabire because abantu bamu balowooza nalumba bo naye ekitali kituufu nze ndiwo okusomesa ggwanga siina muntu gwenjogerako era y'ensonga lwaki ebintu ebimu nabyesigaliza olw'ekitiibwa ky'abantu abamu n'okwagala kw'embaagalamu n'ekitiibwa ky'abantu bebayamba ne bebakola biki saagala nnyo bintu bya ntalo otherwise mbaagala nnyo bannange nziramu kibagamba after this show tojja gendi ngamba bakugambye okuyingira Luminati ne balya sente zo nkikoze for once and for all namize ensanafu nasibye omutima wange enkoko emire ensanafu nenkikola for once and for all bangi mwajjanga mwini boxi yange mukimanyi nti mumalo bafuze nensirika nembagamba sijja sobola kikola naye namire egundi nasibye omutima wange enkoko emire ensanafu at this time kono mwali nengamba kankikole for once and for all ebintu bya Luminati tebiriyo mwe lwaki mulowooza nti nno Katonda takola when you think everything is just Satan Illuminati is just a group googling omuntu wakugamba ku Luminati nawe twalako obudde smartphone weziri muleme kukola just bi TikTok simanyi ebyekisiru simanyi biki kozesa akasimu yo nawe wandikemu ekigambo Luminati kitegeeza ki how did it start where does it how does it help ojja kusoma ojja kuweka nga nino this a group of people nga bwe wali wano bikibwetere baani tewali ajja kuwa obugaga munyingide Luminati omwalo ono biki waliwo ebintu ebimu bye yali teyatunnyonnyola mu audios ziri ng'ate kati ng'ali mu kutya nnyo ng'akimanyi because baali bamugamba w'oyogerera wetugenda okugendera mu kyalo ate n'abazadde bo baffe imagine baamutuma ebigere by'abazadde be bano be bantu abaviirako abantu okutta abaana oli n'amutuma omwana we nze muwulira nnyo wano waliwo show ze nakolanga ng'oli ali desperate akukuba n'agamba omalu amusobola okukonnectinga ku Luminati n'omukeba n'omugamba kati osobola okumpayo omwana mwabawulira waliwo show ze naleeta wano ng'oli ali redi okuwaayo maama we n'awaayo n'ebifaananyi by'omwana we n'awaayo n'ebifaananyi bya mukazi we nga redi aba afe bafe afune obugagga kati assuming omuwala oyo singa yali wano e Uganda ne bamutuma ekigere kya maama ne taata beba abantu bemulaba nga babuwiriddeko ate at the end of the day basiba bo oli omuntu aba yamukoosinga okukola ekyo because balina ssente balina amaanyi ku social media balina amaanyi buli aboogerako gwe bagulirira ba TikTok abantu ne bavuma ne bakola biki kati bakomekera basibi ono abantu bakoze ebikolobero naye ng'abantu abatuma be bantu abeeyita abasawo Abaganda abantu abeeyita ba pastors abantu abeeyita ba maseka simanyi ba bishop they have made people do a lot of things abantu ebikolobero bingi ebyeyongedde ebyobirimu okulumya abantu naye it's because of these people we worship the people we praise the people we see as if that semi gods tewesiga muntu wumaluka kandi nze oyinza okulaba wano oyo omusajja oko agamatama amanene amugaga bannange tuli bayala amatama gano gemulaba gano agazimba mpewo mabanja abantu bemulaba mbuffe tumaasa ssente tetulina ssente ezammwe zetumaasa nga twagala kubabbirako tugenda tewesiga muntu kaberenze tuli bubi bannange tuli bubi tusobola n'okubabbako emitwalo ebiri gwe weesiga umaruka kande umaruka kande emitwalo kumi njagala era nsobola okugibba
siri mugagga tetuli bagagga mu Uganda muna abantu bamuyita abagagga ate bebasinga obubbi bebasinga okwetaaga ssente bebasinga okubeera abafere ekifaananyi kye tubalaga tubalaga kuba bammwe because nina sooka kukulaga nti nina onneesige bwe nkusaba obukadde busatu omanye nti nouma lukakando yo iye obukadde busatu butono ku ye tasobola kububba tuli bubi bannaye mulekeraho okutwesiga mutoba ne ssente zammwe mutoba muyita mu bugubi you pass the way lot you pass the way lot omuntu bwajja omugamba njagala kuya ayagala nyambeko wano ku ka business kange njagala onnyongerezeeko capital mu ka business kange omuntu ate nakugamba registeringa kozesa emitwalo etaano soko registeringe nova ku mitwalo etaano ate soko leteye kumi ate lya ID ogenza oyagala kuyamba mu ka business ko omuntu n'olaba nga atandisa ate okusaba obusente mbusimanye registeringa simanye oleteye kumi ate olete zino ez'omu kitabo biveeko oyo mubbi omuntu anakuyamba ate akusaba kirala ki ebyo byensiiba nfuma wano banabategeka simanye emisomo simanye twagala bavubuka bakole emirimu omuntu oyagala akole omulimu manyi mwavu otegesa omusomo gwa mitwalo esatu ate simanye okuyiga okola emitwalo ena ate simanye okugula akatabo akalimu ebyama omugaga ogagawala ate emitwalo etaano omuntu avaawo aze ng'anoonya buyambi aveewo ng'aspendize emitwalo abiri bebabafunamu bw'ogamba otya mbu omusomo gw'ogenda osomesa abaavu ate oyagala omuntu aguyingirire ssente lwaki togutegeka nga gwa bwereere n'obaleeta n'ebyokukola n'ogamba oke kati nsomesezza okusiika capati naye buli agenda okuyingira ngenda ngamu engaano bukatoni bubiri n'ekicupa kya buto n'obutungulu genda otandika okuba capati gwe lwaki ate oyagala nze ozze kunsomesa engeri gye bakolamu capati ate oyagala nsasula emitwalo esatu njijjewa ogyagala ngula akatabo ko oli mugagga oyagala nga gawale kyokka oli mukuntuma ku katabo ko omwavu atalina kyakulya n'afuna ddi obudde obusoma akatabo ko abaana bali wali bakaala landlord yena akonkola oyagala nze nsoma akatabo ko mmanye bwe bagaggawala does it make sense really omuntu tayimwavu ng'omugamba gufuna emitwalo etaano ogula akatabo it doesn't make sense gwe bwoba olaba nga oyagala omuntu agaggawale lwaki tusooka muwami n'ogamba oke kati kukwata emitwalo abiri gyewandi guza akatabo mutwala ogendegera emitwalo abiri genda okole kino bw'olifuna obudde ojja kweyongerako oligula akatabo n'omanya ebyama ebisingoko obungi bano abantu bababbiramu ekyo abaavu be basinga okubba because omwavu aba desperate gwe omuntu gw'olowooza nno mugagga ye mubbi asinga kabeere ku williamu kabeere ku wilisoni abantu be mwalaba nga bambala amasuuti be babbi b'amasimu be basinga obunyazi stop thinking that umaru bwajja wano ng'azimbye amatama ng'ayambadde bulungi naposting n'olowooza nno umaru ali bulungi ndi bubi nsobola n'okubba emitwalo ebiri is the same applies to other people be mulaba bajja kunyiiga bajja kunvuma but that is the same reality wano buli muntu gw'olaba nti nno mugagga asinga kubba baavu gw'olowooza lwaki bapasita bagamba baavu abantu baabwe be basolooza ssente mu simanyi tugule emmotoka simanyi tukole biki bagagga abo abasiiba mu macaca abasiiba mu mizikiti bagagga bano bamaseeko okusiba bwe kutuuka bawooza simanyi musaddaake muweeyo saddaaka tulijaalya simanyi muweeyo saddaaka y'okuyamba bagagga bameka boolaba abawaayo benyininyini be bazitwala benyininyini be bazitwala bajja mu baavu abakasuka olukumi lukumi ne beyigaggawaza ne bazitwala and that is how it is now so stop ensonga yange my point is stop judging people the way you think it nona ali bulungi tasobola kukola kino oyo gw'olowooza ali obulungi yasinga okuba obubi ntino n'emitwalo gy'ebiri gy'olina mu nsawo agyetaaga hope I've been clear bajja kunvuma kulwammwe bajja kumblackmailinga kulwammwe but I've told you the truth and I'll never say this again katukende mu party C eya mwana muwala bwati bwayongera okukaaba ng'alajana hala katwaliwe mukyala kati bw'oyogedde naye katulwayagambye atya bwozzeemu n'oyogera naye nga bwe nakugamba anti
Vuna bamu ninyo gila na yenga vuna ngana. Echo teyachia ugila. Echiruwa chatayo gila ko. Vuna mugamba nti nze. Mugenda kufuna ko. Aba radio baba TV. Njogereko nabo mbabulireke ensonga yange. Echo teyachidamu. Ebuzabuza nange nisirika. Kati nze nange sazeyo kumunyega. Wabula nze ndikwongera kujjayoko obwino ng'era tewali ongambyeko. Naawe okwongera okukakasa nti kituufu omukyala yiye. Sikone shoti nagirabye mazima yeye. Era kati saawa zi. Kati era na bino nali mbijemu we nali nkubuulidde nti natya nnyo. Nga ndijemu mwesi mtebili imu. Era lero mwenzizemu ne mwezayi. Nga lero mwogedde ki? Sisiri na anyo vye njogela na ye wabula nzimu. Mweza hiza ne mugamba nyamba nera vila na ye sabi tumagulu nji. Njagalo nzirire mu. Na ngamba uke titiri imu buzivu. Wabula nyo nyaka senta akasigaddeyo. Vikwe era kumuru ndi guno. Vigenda kutere ila vuna. Konze kari mama. Walo ebintu bya sitategeera. Kali akagundi kalike yakusindikira ka box ke sente. Yasinzira ku kyokka kusindikira. Nyawa replica. Zine sente zo. Sente zo ngera zikuwerebwa. Olina okolera emikolo gyako nga we zigenzitambula. Mama nga wangambye we tugenda ozitambuza nga we zitambula emikolo gino ze zine sente zo nga woli kuziraba ze zine sente kuba bangambye nzibale nzikulage era nga wekiri ze zine sente zo Rebecca ze zine sente zo anti aka akasawo ke sente kwe yasinzira mbu nakugamba nti bwe na yes, wenali mugambye nti kyoli yanziba. Ye n'agamba nti waliwo sente zensobola okukuwangako okozesengako okusasula amabanja gali ge nali nago mu kusooka ng'oli yanziba. Nkati nga ze ziri mu kaboksi. Ezo ze ziri mu kaboksi. Ekitegeera luvanyuma olwonga ngambye n'okungamba nti wayingira Illuminati wakiriza okuyingira Illuminati. Kati zino ze kadi zino zompeerezo ze kadi ze ziraga nti no Illuminati. Wayingira Illuminati. Ze kadi. Yes. Zembu nayingira Illuminati. Kati akapa. Kwekutuka nakola ki? N'okugwa mu mabanja n'enkola ebitasaana eri abazadde. Newambye ndwambye newamba ekyo ate towakingamba ekyo towakingamba ekyo muntu andikwa wamala newewamba nakyogerako nengamba nti natuuka n'okwewamba nengamba abazadde nti bano tebansasula era bansibye bankutte mbu nze nabye sente n'olimba abazadde naye nga kikyaliwo yes ngani mbabizadde omukyala ngamba agenda kujjawo ebintu byonna bye yateekawo ebya Illuminati kuba nze namugamba munaye nze mukujjewo osajja kukola ki kuyingira Illuminati jjawo ebintu byo kwe kungamba nti byetaagamu sente we mubuuza bikoma ku sente emeka taddamu olumuwa sente ng'agamba waluddewo okufuna sente yongera ng'era nakugamba mu nnaku ssatu nnaku nnya mwakuweramu esente empanvu munoonyezaamu sente. Kati mbuuza nyabo yes, mwakusindikira akaboksi lwaki sente tezaatuuka? Era nti ngu emikolo zaali tezinaba kugwayo ng'ewawuliramu omusajja ng'agamba mbu zine sente maama zaagambye naye kojo okuzifuwa emikolo katika mikolo ki gye wali olina okukola ate sente okutuukako mikolo ki gye wali olina okukola
anti awela bansabanga sente weyansindikira akabokisi ako baba yangamba nti waliwe yabaloganga esamire mwena okusiirana naye funaye emiliyoni emu kitundu bivewo kati nga lwaki tomugamba tola kweze ziri mu kabokisi tola kwa sita zange nazo ngambye zange tola kwezo denunze ompereze zisigaddewo anti kati ekyo kisakyogera nga bwe kiri wabula ye namugamba nti maama ndaba oyamba abantu bangi n'abatakuwaddeyo yadde ekikumi osobola okubayamba ne tukuwulira ne nkugamba lwaki gwe tosobola kunyamba n'onteekerawo sente ze baagala angamba mbu ye ezize bajjajja tebakkiriza zitweko nga buli kimu tekiwedde byagala zive mu ntuuyo zange kati wasinziira ku ki okugamba nti no ogundi kati abazadde bwe bakuweereza sente bwe wamala obalima yes bampeereza emiliyoni 8 nezigwayo olwo nga zaaki kambuze ng'olwo abazadde obagambye nti no miliyoni ezo miliyoni ezo muzimpeereze gye bampambye bante oba nga gw'obalimbye nino miliyoni 8 zigenda kukola ki obo nga yali yampa amagezi bagambe nti oyo mwenyini ani yampa amagezi oyo mwenyini yini yani maama siina bwe mba njogerako nga mpadde amagezi nti mperaano abazadde bagambe nti bosi wange yawandiikisa akawunti mu mannya ge naye ate nga yateekeramu amannya gange kale omukazi bwe yakirabye ne banteekako omusango naye bangambye nti esente zigenda kukomawo kati nga mwenyini nyini yakuwa amagezi ate agafeera abazadde yes mwenyini nyini no kati sente zao kati sente za abazadde bo bazijjawa okuzikuweereza okuzimpeereza nzaali zizo kwa akawunti oba beewola neewole oba nga nkunyumiza nti beewola bwewozi olwo nga nze ndowoozeza nti ate teirimbagambe nti ababoosi bagenda kunkomezaawo sente naye twagala tujyewo omusango guli ogw'okunsazikiza akawunti mu maanya ge ate n'ateekako n'agange olwo nze nenteekawo ekigamba nti bampambye ngeera wenkugambye mbadde mu kutya kwereere okwenda obuta abazadde bange obutafuna bintu ebifaanana bwe bityo nenkolakola ebintu ebitasaana kandi za kyembuuza abazadde sente beewola neewole oba bawalizina ku akawunti esente beewola bwewole nga we mbadde nkugambye nti nga kensindika katuukira ku kyetubadde bakola naye zino zonna ziri mu mabanja n'olwaleero amabanja gye gali sisasulangako yadde ekikumi nange zenkola babadde bansasulanga mpa mukyalo oyo kati ogenda kukola otya okusasula abakubanja anti ye nga ye mwenyini abadde agamba nti kasita biwedde nze ngenda kukuwa osasule ki bali abakubanja bonna bonna abakubanjibwa kati mbuuza sente zino ze wakola zonna sente zino ze wamuwa zonna obukadde ogambye wamuwa obukadde abiri mumeka mubuna kati obukadde abiri mubuna tekuli tezimala mikolo kukola ku ziri sente zaali mu kabokisi ziri baze kuwa osasule amabanja anti nange kyemubuuza naye ta abeera awo mikolo nze simanyi mikolo zamaliriza kati oluvaawo ng'akuwa ebintu mbu yogera naawe ng'agamba nti oyinza obutakakasa bulungi hamu nze gendi kwogera bakwagala ntera nnyo okigaana ne ngamba saagala kwogera nabyo n'akakatikako n'oyogera nabyo kati byo biba byogera mu ddoboozi lyaki ly'abakazi oba nga ddoboozi lya kisajja biba byogera ddoboozi lya kisajja naye nga byogera luganda
kati ate sente ze wali ongambye mbu simanyi byali bigambye bigenda genda mu Equity Bank bigeyo sente anti ye nje yangamba nti ye byangamba agende mu bank ajeyo sente wanamala okuzijayo ezimu azensende zile kwa kaunti ezimu byo byenyini bizitwale ewaka ebintu birinye ku komu ku baganda bange bigende bigambe mama nti ono yayingira Illuminati era yabateekayo mwina na buli kimu n'abekyalo babitegeere n'abewaka bategeere abantu wakugamba mbu ebintu bijja gende wamwe bikolope mbu wayingira Illuminati bigamba bazadde yes kati mu banka ya Equity ngolo ebintu bigenda kujja sente kwa akaunti yani Illuminati ina akaunti mu Equity kandi nange simanyi era waliwo kye nababuuza nababuuza nti lwaki onkoze ekintu ekifaanana bwekityo kuba nze namuyombesa nnyo nnyo lwaki onkoze ekintu ekifaanana bwekityo n'omuyingiza mu Illuminati nga nze simanyi omukyalo oyo nangamba anti kati waakiriza naye omugamba nti naakiriza ki najja nga ndi mu bulungi nongamba nti gw'osobola okumpanga sente eziriwo ne mungamba nti osobola okuzimba nzikozese nga naye tezirina buzibu ne nkuddamu nongamba tezirina buzibu genda ozikozese nenzikiriza sebo oba ng'okola ki ozeze ng'ekintu kiri bwe kityo olikwetaaga buyambi naye nga bwenzize ongambye nti ndina kye nsobola okuwa n'osasulanga abakubanja sebo oba ng'okikola otya oddamu oba okigaana naye ng'ate nsoose kumulemerako kuba yangamba nti kodi zivudde mu bubbo oba yangamba nti zivuddeyo oba mu nnyanja naye zirimu misaayi zitali z'abantu wabula tusobola okuzizzaamu emisaayi ez'abantu ekyo kyekyasooka okunkanga nemugamba nze aa ezo zigenda zikozesa mbu eziriwa zivudde mu nnyanja mbu esente za mu nnyanja eziriwa zino eziri mu kabokisi oba eziri mu Equity eziri mu kabokisi oba eziri mu Equity anti namubuuza nga ebyo ebya Equity tebinnaba kubeerawo ngagamba sente zebagenda okuwa ezaka bokisi oba zebagenda okuwa zigenda kuva mu nnyanja sibitegedda nti awo mu kabokisi twali tetunaba na kutuukawo kati kangambe nti nzize gy'olinga juzi bwe najja nenkunyweza nongamba nti wonna ekikomo ogenda kusasula sente bweziti kati awo ewamala okumbuulira bwotyo nongamba nti naye ninawo sente zensobola okukuwanga n'okozesa kati ye olumala okugamba n'akuwa biri ebintu mbu bikwongerezeeko abeera nga bwino bikunnyonnyole bamasta bakunnyonnyole bulungi yes bwekityo wekyali bamastaengana nangamba nedda ati kati kambuze era ekyo kyebangamba mbu zenakiriza era byo mbu byamala nebimugamba nanti waakiriza okukuwa sente lwaki waakiriza nenkugamba mukutuuka okunzikiriza mwali mumbuulidde oba mwali temumbuulidde bikugamba mbu waakiriza okukola ki okuyingira Illuminati oba okukola ki sibitegeera asi mbwawe nagamba nti azimpe enkozesa eziba nga teziriiko obuzibu mbu naakiriza okuyingira Illuminati kati ze zino kadi z'oyina nnyabo oyina bakukolera ne kadi za Illuminati bannaye oba ani ya editinga bino oba ani ya ebyeditinga ya rabbi yes ebyo byansindikira nze nintya kuba sibirabangako siwulirangako nti oba mu famire mwebiri oba twawulirako nti oba maama gundi kati gwe mukyanga kugamba nti no oyingidde Illuminati oyina ekyali kikyuseeko mu bulamu bwo
kati katengaze sina bakugamba nti oba kiki nekikyuse mu bulamu bwange naye nga sente bazitwala bazitwala anti okuzitwala nti nakugamba nti mbedde mu kutya kuba ekintu kibadde nga kangambe kipya mu bulamu bwange nga gweoyagala okikomye bambi kwegamba ngaotya ekyasinga okuswala nga toyagala bituuke mu bazadde toyagala bituuke ku kyalo nga gwogezaako okuziyiza kireme tuuka ku kyalo yes kireme tuuka ku kyalo ate nga kyekyantala ekintu ekyo ekisaawundinga kituufu yanfera era ye yanfera naye okusinziira ku byakola tosobola musuubiriza mu ekyo kati nze okusinziira ku byenkulaba ng'okola sisobola kusuubiriza nti osobola okuntuusaku eno poyinti omukyala oyo gyantuusizaako mba sikisobola kisuubira mu bulamu bwange kati nze kikambuuze sente ziri lwaki teza wamala n'okola buli kimu kyonna sente ze wali oyagala okununula ziri ez'oli sente zo ze baafera bbaawo omuntu eyafera bbaawo sente ze wali oyagezaako okununula ez'ekyeyo ziri ze wali oyagala omutwala ebweru ye oyo omuntu yakomyawo sente teyakomyawo lwaki byo tebyakola lwaki ate nga kyewali ogenderedde gyali lwaki ye teyalemererwa okumukola aleete sente zo teyalemererwa awo yampa bubi ansi egambe nti oli bamunoonyeza ne bamufuna kati awo nansabamu sente ne ziremererwa okutuuka mu budde n'agamba anti kati oli yasasudde bali abamu abamu bebiri yajja ku sente be yasasudde nemugamba nti omulimu gwemba nga yenze eyagwa wadde lwaki mumulekula n'asasula bali banoonyeza ne bafuna bwani kambuze baani abamunoonyeza ne bamufuna baani agamba bajjajja bamulabye waali ne bategeera waali naye bamulondoola alina baali mu kusasula naye nga tali mukunsasula nti nemugamba bwe bajjajja balondodde omuntu gw'obanja sooka otugende mpolampola bajjajja balondodde omuntu gw'obanja bamulabye yes naye ate ali mukusasula abantu abalala abatali gwe mbadde manyi gwe wali omubanja ate baani abalala bali bamubanja anti nange era kinkugambye nti namubuuza lwaki ali mukusasula bali abatakuleetedde musango mubaani bali bebaani bali baani anti bwe yabba teyabba omuzekka bya kampani yadduka n'esente z'abantu bangi mbukati akugamba mbu bajjajja abalabye bamulabye naye mbwe ali kusasula abantu abalala be yabba si gwe si nze kati bajjajja wali otutte omulimu lwaki bajjajja tebamunyiga n'asasula gwe ate bajjajja mbazi manyi gwe mulimu gwe wali obawadde bajjajja abo anti nange nakimubuuza nti lwaki bali mukusasula bali ate nga yenze eyaze obuwo nga neetaaga buyambi ne munsaba n'esente era we nava nti oba ali mukusobola okusasula bali lwaki nze tasobola kunsasulako wadde ahaafu awo oluvanyuma we yamala n'ajja n'angamba anti balemereddwa era n'akomawo n'ayogera ku sente ezo zennyini ati naye zino esente tugenda kuwookozese ezo zangamba nti ze yanyingirizaako luminati era n'angamba nti nze n'akkiriza okukola ki okuyingira yakugamba mu bajjajja balemereddwa aha kati bajjajja balemererwa batya ati mbu bamaze ne balemererwa nange nkisimanyi kati gwe kambuze kati zino sente zonna ze bakuba amabanja agakujjuddeko osuubira gasasula ddi era ogenda gasasula otya ogenda kubeera ku kyemyaka gyo gyonna
anti katinanga obwongo bwisibite kuba ye mwenyini bwaba akugamba akugamba maliriza naye kyentambula nakyo tekiggwa maliriza onaba omaliriza nze ngenda kukwata sente nsasula abakubanja kati awo jjuzi we yangamba nti ali kubyonoona nange kwe kugamba ndaba ndi mukugwa mu kinnya kwe kulowooza ennyo ne nkutuukirira kubanga nkulaba byokola oyamba abaana kati nze kambuuze kati saawa zina akugamba ki ekiganye omulimu okuggwa anti wano wano mukungamba nti omulimu kuba ojjukira emitwalo zino miliyoni 8 awo yali azinsabye zikomye ku ezo zikomye ku ezo kati olwamumalirayo n'abisaawo awo yampawo ekinamba nga agamba bali kubikolako byonna biwedde kati naddamu n'angamba nti byaganye naye awo yansaba mbunze baagala ntwale ekigere kya maama n'ekya taata era onamala soko oleke ate ekyo wali tokiŋŋambye mbwe bakugambye otwale ekigere kyani ekya maama n'ekya taata era ekyo mbadde nali nkyerabidde saaki yagamba ekya maama n'ekya taata ngeene gendi naye mbagamba kati mundaba gendi nakireeta ntya kati awo bwe baava ne bangamba nti kati naye emitwalo emiliyoni 4 kitundu kambuuze kati ekigere kya maama n'etaata ng'ogenda kitwala otyo ogenda kitemako ng'ogenda battemu obatwale obatwale ebigere oba nga ng'ogenda batta otwale ebigere kuyola ttaka we balinnye nenjolawo ettaka nemutwalira oba awo n'angamba sokoleke kati ng'akugamba mbu oyole ettaka lya maama ne taata olitwale yes kati bw'omugamba nti nno siriiyo nti nno ndiwala sinajja lyonna agamba mufo ky'ettaka osasule miliyoni 4 andi kati era awe nalemererwa n'amalira nti zino empewo zigenda kugendayo ziyoole ettaka n'ava awo n'amalira nti baagala kati mbuze kati nga miliyoni 4 zino miliyoni 4 ye transport w'empewo zino ezigenda okugenda okuyoola ettaka okukima ettaka nezitwala yangamba zigenda zitwala ku nnyanja owali oguyinja zezo miliyoni 2 okugenda okukima ettaka n'okukima n'okulitwala mu nki mu nnyanja owali oguyinja kati awo n'angamba mbu naye beetaagayo omwenge buli gundi yangamba ngu ekita oba kiki ekita ekita ky'omwenge oba kya mwenge mbu kya mitwalo 10 buli kita beba abantu abataano mbu be bajjajja abataano boogenda yali angambye 7 zezo mitwalo 7 n'engaana kati bwe walemererwa okufuna ezo miliyoni 4 kitundu za kubanja kati omulimu gugwe yes zali mukumanja omulimu gugwe oyongera ku zili miliyoni oyo ozongera ku miliyoni 24 ze wakasasulako kwezi 2 yes kati wamuzi were miliyoni 28 kitundu naye jjako emiliyoni eno ze nali nankamusindikira kuba ebyo ze nali nankamusindikira akakadde akamu 6,000 ze nasembayo juusi 18 kati ezo wazisindika zaaki ku miliyoni ako wakasindika ku miliyoni 4 yes nga sinaba nakwogera naawe kati ngaesigaddeyo miliyoni 2,900,000 awo n'agamba nti walemereddwa ebintu binyiise ebikoze bitya juzi
nga sina wakati we yanga mba vwejo nenju juki ranti na sevi nga humu ne namba kuwa sirina gwensu ula kuguli la vinju kifana na wejo nengamba ah lina gwenda la chukulu kubiru anisha gwenda la kati uchanga njogera na we uchanga njogera na we vya no gamba sija sora walwe chalichu kulumbieko nenda tata kati gwe wali otyaki nga bakugambye no bakuwonga ku bino byonna byakifere bino byonna teri Illuminati ekyo nsiba nkyogera naye buli lwe nkyogera ng'abantu bannumba ku social media ate mwe bakadama benyininyini mwe munnumba ng'omuntu omu abakozesezza ne mujja ne mugamba oyo Umaru Mufere atubye abye bakadama bangi ekyovola basagala kwogera nnyo ku mannya g'abantu because woyogera nnyo kulinya ly'omuntu oli alaba ng'omulwanyisa naafuna ba YouTube be ne bakuddako ne bakuvuma ne bakugamba ne bakulangira nga bw'oli omufere ne baleeta abawala abalalawo ne batandika okukola zishozi watubba watufe kwegamba n'olabira ddala ng'oyingira entalo zo ezitakukwatako zokyovola abaana bangi bajja ne bakomplaininga ku bintu bwebiti ebintu bya Illuminati era nsiiba njogera bannange ebintu bya Illuminati tebiriiyo Baba fera. Tewita kulimba ngambo simanyi ngenda kuingiza Illuminati leta tata wo simanyi leta mama wo. Mujja kuyola ebintu bya mutamanyi na kumanya. Bantu bajja bawe ebintu ebijjo bafuukira tabu mwejuse n'obulamu bwa mubonna. Kakati sente ze wajje wa kama mama tebaze kubanja. Kanti era mama baba banja era baba banja naye olw'ensonga nti nakuteereddewo ekintu nti neefuula nga babosi bange bwe bantaddeko omusango gw'okubba ssente kati esegeza mama wamwe mama omukyalo bali ku pressure bamanyi nti n'oli mukomera saawa zino anti kati olwabagamba nti wenaaba nsasudde ssente nga banta kati bamanyi nti kati mama oba akimanyi nti n'omukyalo bakuta nene bakusibako ne bakuta yes bwe bakimanyi ne kati laba bw'okikola mazima ddala n'okubisa bazadde bo pressure kati gw'omanyi olwo ekiro ekyo baasula batya gw'omanyi bakuyita embeera gye mpitamu n'abazadde bange gye balimu anti gwe wagibateekamu gwe wagibateekamu naye gw'omanyi ekiro ekyo baasula bali batya gw'omanyi kye kitegeeza ng'ogambye abazadde eno nti bampambye omusimanyi abazadde bankutte simanyi abawarabu kati mulaba bw'emisango egimu bye muteeka ku bawarabu kumbe mulimba era kati nze ngenda tandika okwekengera bakadama n'abakuba musimanyi bampambye simanyi ka bakadama gundi simanyi omuwarabu antaddeko omusango simanyi mbunzi bya golodi tegeeza namwe mumanyi okwewamba eyo nedda olumu bibeera bituufu anti olumu kati ekitegeeza olumu ebibamba bya bulimba nze nga nze muwange manyi munoye katonda amanyi nti nze guwange nalimba naye nze nakubuulira ensobi yange anti ensobi kati nkikkiriza sikunenya naye kakati muli nga gwe totuulako wansi n'ogamba naye mazima ddala n'omuntu ono ampa n'amagezi agalimba omuzadde waliwo ebintu omanyi nze luli nakuvuma sibavuma mbu lwakuba ki naye mpulira nga kinnuma okubanga mwanguwa ne muwaayo sente zammwe sente ezo bannange muzikolerera anti wuliriza omanyi okwesiga omuntu kati nga nze nakwesize ndaba byokola anti sigambye naye nze bw'ojja gyendi kati mpuliriza nyabo nze bw'oba ozza gyendi nga bw'ozze bw'oti n'ongamba Umaru nyambaako ekizibu bwekiti n'olaba ate nga nvudde ku kizibu kyewajjidde ate nga ntandise simanyi okuleetamu ssente simanyi ate simanyi ofuna obugagga simanyi ofuna Illuminati gwawo tobuuka n'ogamba nze najjidde kizibu kirala omuntu yenna gw'ogenda ng'oyina ekizibu n'olaba ng'akuvuga akujja ku kizibu ky'oliko ng'akuvuga akutwala ate mu direction gy'otagenddeko oyinyiga nga muko bulaki n'ogamba
Omuntu gira. Omuntu nosoko muwo kadde bubiri no muongero busatu no gwe mulinga totula ko no gamba. Kiki kino kyendi ko sente z'ensomba antu wala iyo ziragawa. Kwa totula ko wanse kiro kimuno wo no webuza kiki. Naam. Tankule ko gendo okolo mwarabu akuyita. Wabula tunga gala tunga amba ungu mwenye kukolo mwadu kira na ala kanti ya kola si kukolo kundi liko sendi zangu hati muna ngeze nenda soko yogere no mwarabu soko yogere no mwarabu mtungi enda wawe tui njoko mawe ncha kari mwagenda kola chi anti boba nubata ambula chilo bagenda kumikolo. Ee kati mugenda na ye. Yes, kale kati mutambule bulungi nze kyesaagala gw'oddemu oweyo sente yonna tokikola. Owulidde toddamu kweraliikiriza mu busimanyi wali oluminati simanyi baakuyingiriza munati bino bikaadi byonna bye baakusindikira yenna yenna eyabikusindikira oba ani oba ani byakisere ompulira. Kale kankule ko mwarabu mugende bayi. Okay. Program zula mazima na uchara fa zula mazima express ndo maruka kana ne and boge guy hope show e yabade ya kuiga for all these parts three parts yabade ya kuiga. Achitwalo obubi chitwale obubi. Achitwalo obulungi keeping a one day one time olija no mbulira. Ntino nange nagwa mu nsobi yemu oba nali natirogwa mu nsobi yemu na ye wanyamba. I love you so much. For God and my country, you made me who I am today, and I respect you so much. Respect, until next time. Boom, kaboom.